mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Amukutu gwa Ugandan Lifestyle, amannya Segawa Morishid. Gyonna gye mutuusaako engalo, amukola ky'amaanyi nnyo nnyini ddala. Waliwo agenze maaso n'okubeera nga yeewakana ebyokusobya ku mwana w'emyaka 13. 07096685852 kujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannyo agaluma, akosa n'abasajja akusaidia ekisenge tebitambula bulungi. Ramadan Bwire, myaka 37 egy'obukulu, era ng'ono awangalira saidi zeeyo apa Mawanda Road mu division ye Kawempe. Kati ono yasimbiddwa maaso g'omulamuzi okwero DC Makerere mu kooti eyo, omulamuzi Martins Kiria. Ono n'agenda maaso n'okubeera nga amusindika mu kkomera kwa limanda okutuusa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwa June. Kati abwalinga 15 guno gwe tulimu, omwami ono kigambibwa nti yagenda maaso n'okubeera ng'asobya ku mwana wa myaka 13. Ye mu kwewolereza agamba nti alina obulwadde bw'omutima obutamuganya kugenda maaso na kubanga yeenyigira mu bikolwa eby'omukwano. Era yeewozezzaako n'agamba nti nno ku kyalo kwawangalira abantu bamuwalana, abantu bamukonjera ebigambo era n'ebyo bamusazeeko si bituufu. Bagamba nti bantaddeko matu ga mbuzi kundi isango, naye nga sirina n'ekimu kye mmanyi, sirina mwana n'omu gwe nnali nkutte munveeko munviireko ddala. Jjukira omwana w'aba awezezza emyaka 13 aba ategeera ekigenda mu maaso, asobola okumanya nti ono gundi n'ono gundi. Era bakuleeta maaso ne bamubuuza ono yakola ki, abasobola okunnyonnyola kubanga abamu ku abaana ku myaka 13 abasobola okufuna olubuto n'azaala. Naye nga kibeera kikyamu, omwana olina okumulinda paka watuka mu myaka egyetegeerera. So ono yagenze maaso n'okubeera ng'agamba, nze obulwadde bw'omutima tebusobola kunganya kwegatta, obulwadde obwo tebusobola nakunzikiriza kugenda maaso kubeera nga nsobya ku muntu yenna. Eby'okusobya ku muntu byetaagisa amaanyi. Obulwadde bwe nnina ekyamazima mba siina kye nnyinza kukola. Ebintu by'empaka, ebintu by'amaanyi sibisobola. Wano omulamuzi agenze maaso n'okubeera ng'amubuuza, bw'oba olina obulwadde bw'omutima n'ebitundu ebirala birwadde, awo kyabadde ategeeza solido naye ndwadde. Ono wakati mu kwewozaako atandise okwogera ebitakwatagana naye nga takyalina kyazza okuleka okumusindika mu kkomera. Munnange abyebyo bibadde saidi zeeyo apa Mawanda Road mu division ye Kawempe. Nze Segawa Morishid.